Batusembeledde okumaliza okubala abantu kwadde kugenda mu maaso atuuse okwebaza eri abantu bonna mu ggwanga olw'okwewaayo eri ababala n'abantu badde baddamu ebibuuzo byonna badde bibuuzibwa okubala abantu okwekera eggwanga lyonna kwakomezeddwa olunaku lw'eggulo nga kuno kwabaddeku nnaku 10 ng'enteekateeka eno etojjera wabula olw'embeera nti ennaku ezaasooka tezaatambula bulungi ng'ababala baasanga okusomoza omwali n'ebyuma bye bakozesa okubeekyangirako twazuula nti waliyo abantu abamu abataasobola kutandika kubala bantu nga 10 ez'ensonga ezimu omwali okukalubizibwa okutandika okukola ku mulimu nga bakozesa ebyuma bibadde tukozesa tablets n'ebyalo ebimu okuba nti byali tebitereddwa mu system olw'okuba nti abaakola omulimu ogw'okusooka okubalirira amaka getwita listing mu kiseera ekyo ekyasooka baali tebamalirizzayo bulungi bifo bino kati olw'embeera eyo kyawaliza gavumenti okwongeramu ennaku endala 6 kisobozesa abala abantu okuttaanya ebitundu ebyali tebituukiddwamu twasazeewo nti ebifo bino byonna ebyotaasobola kutandika olunaku lwennyini olwasookera ddala tubiwadde omukisa bisobola okuba nti bimaliriza omulimu gw'okubala abantu nga bwe kyakiteekeddwa tusuubira nti okunoonyereza okumaliriza kwonna okw'abantu bonna kibeerewo obutasukka ennaku z'omwezi nga 25 omwezi guno akulya ekitongo kya Ubozi Chris Mukiza ng'ayita mu kiwandiiko ekisomeddwa mumyuka komisona w'akakiika akavunaanyizibwa ku kubala abantu ategeeza nti kino bwe kigenda okubayambako okumbaumba omulimu guno singanga obanga omanyi nti wabalibwa watonawo kubalibwa tukusaba otegeeze abakulembeze mu kitundu kyo LC1 chairperson obabuulire obudde n'olunaku osobola okubeerawo bateeke teke bana babala bakutuukirire mu kiseera kino kye twongeddemu eky'okumaliriza ogw'okubala abantu wabula Godfrey Nyabongo yeeganya omukyerabikirako mu bitundu by'ejjinja ng'agudde eddalu yali agambibwa nti yali mukozi waabwe onategeeza nti si kituufu era ne kompyuta gye yali atutte mbu teyali ntuufu this was not an enumerator and two I want you to observe closely that was not a tablet that was a pass this was a lady having her pass but because now the in thing is tablet whatever looks like a tablet seems to be a tablet and whoever has a tablet must be an enumerator so if you have an iPad I'm sure people are thinking you're an enumerator so this was not an enumerator that one we followed up and is an unfortunate incident of somebody who is not associated with census ate yomwogeza polisi mugwanga Fred Enanga ategeza nge bafunya mauli agawerako kukubibwa kw'ebyuma bikozesa mu kubala abantu nategeza nti abasinga bakwatiddwa waliwo akabiddwa wano Ebugembe jinja ku mwami gwe bayita Musulo Shadri omukyala gwe bayita Kibecho Anet nga abadde mubazi wa w'ekizinge ekya kisima 2 alaga nti omukyala gwe bayita Woro Jennifer yamubbako ka kompyuta ako eky'omukisa omulungi omukyala ono yakwatiddwa n'alaga nti yali yawamba ka kompyuta kano ng'abanja omukyala ono Kibecho Anet enanga era tutegeezezza ng'ebeeruwa abantu abakwatidwa mu bitundu eby'enjawulo nga bagaana okuba be olw'amadiini nga beekwasa ediini ze bakkirizaamu nga bwe zitakkiriza kubalibwa era nti bano bakusimba mu mbuga z'amateeka babitebye nga mu kitundu ekyemityana tuyina omusumba Samuel Kalibala n'abagoberezi be omuli Kitika Joseph Nakamate Grace n'abasirya Shamim abakwatiddwa oluvannyuma olw'okweggalira mu kanisa nga bagamba nti bo tebagenda kubalibwa eddiini yaabwe tebakkiriza kubalibwa so bano bakwatiddwa olw'okujeemera enteekateeka za gavumenti n'okuzitaataaganya mu ngeri enjawulo Fred Enanga ayozaayiza abagezi b'omupiira okuleba Sports Club Villa mu ggwanga lati Uganda wamu ne Man City mu ggwanga lye Bungereza olw'okuwangula liigi zaabwe n'agumya abawagizi ba Arsenal kitebaggwamu maanyi sizoni ejja batikola eky'enjawulo basobodde okutuuka ku buwanguzi twagala okubayozaayoza nga tutandika ne Villa Sports Club Jogo olw'okutwala ekikopo kya Uganda Premier League ate ne twebaza ne Police Football Club FC okudda mu Uganda Premier League Police FC eno yali amaanyi nnyo baatwalako n'ekikopo kano ketukomyewo bagenda kutuma endegera mu Uganda Premier League Manchester City eno yeetaaga okwebaza kubanga bakoze history okutwala ekikopo kya Premier League emirundi ena egy'omuddiriŋŋanwa era be bakabaka ba Manchester ab'ekibuga kya Manchester mujjukira ekibuga kino kyali kiina Manchester United nga yeyali nga kabaka w'ekibuga ekyo naye muna
kati Manchester City munange be bakabaka ba Manchester naye Arsenal tujebaza kubanga batwala olusaniya olwa Community Shield olwekyo ezempaka nazo zibeera z'amaanyi nzizitukira timu ya Arsenal yakuba Manchester City netwala netwala Community Shield. Wandeme Peter ya wadro kwa Delta TV ama sukurumu abalala batana bakutwala kutuwa alabikopo timu sijazi nogolayo na yenga katubasabire ate tulabagana season ya ja.